Bagala nyo, ayona jamusinzi okubeera nga mugoberera omukutu agwa Ugandan lifestyle. Rema na makula, ng'ennaku z'omwezi, abiri mu ssatu, omwezi ogwokubiri, mwaka 2024 awanise ekivulu. Awo hotel, ku Sheraton Hotel, yes. Sheraton Hotel, wagenda okubanga ali. Ayita, ku namba ziri awansi, kujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali amanya agali bebuka nga nammwe abasajja kusaidia ekisengete bitambula bulungi. Omugejjo, oyagala kusala mikono olubuto lwokka oba mubiri gwonna. Ddagala lya abo n'obabwera ogwanga lijja kubeera nga alikutuukako. Munnange Roger yalabikidde ku kalina emu naye nga kigambibwa okuba nti ejiye. Agitaddeko ssente empitirivu era weena gwera eyinza okugwera mbokadde nga ebikumi bitaano. Kale ngedde okulaga nti zaakola alina waziteeka ziina we ziraga. Kati tumanyi oba anaateekako ofiisi za source management oba anaazimbako studio ennene. Munnange katulindirire ki kinajja mu maaso. Big Eye yagenze n'akyalirako Muhammad Ssegirinya. Shamu Malende naye n'agenda n'akyalirako Muhammad Ssegirinya. Ne ono omumyuka wa speaker Thomas Tayebwa naye n'akyalirako Ssegirinya. Naye ng'ate Ssegirinya embeera gy'alimu munnange si nnungi. Atubuulidde ekigenda maaso n'okubeera nga kimuluma okusinga. Ekiriko amagwa amanene ennyo kati n'ekirala nfuna power breathing system ekirunga sissa nimbanga afeitinze nimbanga afudde era omuntu bw'atajja kunyeenya tuzanyizwa mu kuwunzika nga sizuukuse. N'ekirala baabungambye bulwadde brain what obw'obwongo endwadde oziwulidde. Kino kiri n'ebirala tugende maaso n'okubeera nga tumusabira ate asobole okubeera nga ssuuka. Agamba nti wafuna akasente yandiyagadde okugenda ne muganda we Bosco Kasagga eyo e Netherland mu ddwaliro erya UMC Amsterdam Hospital okwongera okufuna obujjanjabi. Ono yali waakuddayo ng'ennaku z'omwezi 10 November. Kati wuno tuli mu 16 kitegeeza nti obudde bugenze yali badde ayanguwanaddayo naye baamusuubiza nti bagenda kukolako bulungi nnyo ku byakasimbi. Luyeri bwe yagenda agamba nti nno yakozesa ensimbi esoba eyo nga mu bukadde 75. Kati agamba ssente teziriiwo yeetaaga obuyambi okufuna obujjanjabi obusingako. Kale katumusabire newankubadde ye Ssekawumalu akyawanda omuliro agamba nti okuleka nga maama we azze n'amwetondera kubanga ekintu kye yakola okujja n'omulambo mu maka ge wali eri ennansana tekyali kya buntu. Kale eddiini etulagira okusonyiwa era ye kwegabaleddewo akakwakulizo yeefudde Katonda nti yavunaanyizibwa ku bulwadde bwa Ssegirinya. Naye ndowooza siwe kiri Ssegirinya obulwadde obumuluma abumanyi era abunnyonnyola. Kugamba nti mukusa kumusumbuwa, sikempe utagifuna, ekibumba kiriko amabwa n'ebirala. Kale bwe bityo biri sayidi eyo wa Ssegirinya. Nze Ssegawa Mureshid.